Oluvannyuma lw'ensala ya kkooti olunaku lw'eggulo ku by'okuziika omusuubuzi w'e Masaka Bosco Ssenyonjo amanyiddwa nga Bitanda n'abaana be abaafiira mu kabenje, yalagidde nnamwandu Jane Nabukeera aziike abaana be ababiri Simon Trevor Ssenyonjo ne Sherina Nankindu olunaku lw'enkya olwaleero baziike kitaabwe. Nnamwandu eby'okuziika olunaku lw'enkya abigaanye naye n'aziika olwaleero wadde nga ne bba eri abadde aziikibwa. Abaana bano baziikiddwa ku kyalo Mitemula Mpugwe ewali amaka g'omugenzi g'abadde azimba. Kyokka abakungubazi abamu ababadde bakulembeddwamu amyuka rdc w'e Masaka Robert Kambugu Ssenyonga babadde banyiivu nnyo era ne balangira abo bonna abeetabye mu nkola y'okulemesa nnamwandu okuziika bba n'abaana be awamu. Ekisinze otuluma nti maama wa Bosco naye yaziika nazaala we teyakayanira mulambo gwa bbawe ye yaguziika, lwaki ye teyagukayanira n'agutwala? Ekyo kiwumye abantu bangi kuba ne nazaala akaana maama wa Bosco naye yaziika bbaawe era obadde ali wali asiita bannange kakati ate lwaki ono tomulese bwe bawangadde bayibuli nga lwegamba ekyo kirumya abantu nakubadde kkooti yagusaze ebyo byawedde katukirizibwa obyogerako kyofuna naffe tusiise naye obusungu butuyuzizza. Ye Katikkiro w'ekika ky'ennyonyi Namuŋŋoona Richard Musajjawaza asuubizza ng'agenda kufuba okulaba nga alungamya nnamwandu n'abooluganda lwa bba. Sijja kuweera okutuusa nga ndabye nti famire eno olwa bazzukulu bange tutambulira wamu. Herman Kasozi akiikiridde abasuubuzi akubirizza banne bakole ebiwandiiko n'okulaama ku bintu byabwe nga tebannafa. Kyensuubira nga tuvudde wano twesabire, sitwandyagadde mukulu Bosco abeere kyakuyiga naye abamu tuyigireko embeera z'abantu twongere n'okunyweza ekkalaamu mu biwandiiko byaffe tusuubire okubeera nti nno situfuna kutaasiraazibwa nga kuno kubaddewo. Omwogezi wa poliisi Masaka Twaha Kasirye wamu n'ab'amagye okuva mu balakisi y'e Kasijjagirwa basabye abooluganda basonyiwagane ku byonna ebibaddewo. Tetugenda kuziika tugende naye abalala bagenda sigalawo. Tusaba waba nga omuntu omu asabye okusonyiyibwa asonyiyibwe. Ffe weetuli okubakuuma bakwano b'omugenzi, bakwano ba famire eno, mugayidinge famire eno mulabe nti tedda mabega, twongereko bwongezi, sikukola ki, sikutoolako. Babadde bambuuza awo nti gwe oli ttiimu ki? Abaddewo ttiimu owa ttiimu Bosco, ttiimu Mike nga ttiimu Namwandu ono. Naye nze mbadde ttiimu Mirembe. Nga poliisi tuli ttiimu ki? Twagala mirembe. Ky'oba olaba tewalabyewo bantu bakubagana. Twabadde tuli beetegefu nnyo okufaafagana n'oyo alumba oludda lwonna.